yako akawuwo era nokuri abanna kyangwe fenna nti okusookera ddala nkola yaffe banna kyangwe okola emirimu nga tuli fenna timu wakanene nnyo mu kyangwe. Enkya ya leero Maasomoogi ng'awerekeddwako Maama Nabagereka asiimye n'alabikako eri Obuganda mu kugulawo omwaka gw'olukiiko lwa Buganda olw'omulundi gwa 28 ng'atuuse ku Bulange Mmengo ku ssaawa 4:40 era n'ayaniriziddwa Katikkiro wa Buganda omukubiriza w'olukiiko omumyuka we wamu n'abakungu abalala. Omutanda asoose nakulamusa mujaguzo nga tannayingira mu kisenge kya lukiiko. Omuterego oluvannyuma ayingidde mu kisenge kitulwamu olukiiko wakati mu miziro okuva eri abakiise ab'olubatu abalubaddemu. Omukolo gutandise na kweyanza bwami okuva eri abaami 5-6 okubadde abaamasaza wamu n'abakiise abajja omubadde abavubuka ab'ebitongole wamu n'ababaka b'amasaza mu lukiiko luno. Omwami Ssaabasajja Kabaka wasiimye tewali kwanula w'ekitiibwa Ssekabembe abadde eyeekikosi. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga loopedde beene emirimu gy'olukiiko okutaataaganyizibwa ekirwadde kya COVID-19 era n'asaba abaami abajja obutakulembeza bizibu mu buweereza bwabwe. Mu lukiiko wano abava okweyanza n'abakadde beene tebakwamu ssuubi era bwe tubadde tubakoowoola mu biwogo mpola mpola nga bajja nga bwe twategeka olusirika lwabwe okubamanyisa enteekateeka za gavumenti ya Kabaka ate n'engeri ensonga z'olukiiko gye zikwatibwamu. Mu kwogerako eri Obuganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Frederick Kimera Muwenda Mutebi owookubiri agambye nti olw'embeera y'ekirwadde ekya COVID-19 olukiiko terwasobola kugulwawo mu budde mu mwezi ogw'omunaana. Mani olutuula luno lwali lwakuggulibwawo mu mwezi gwa Agusitu omwaka oguyise kyokka olw'embeera eyaleetebwa endwadde eya COVID-19 kino tekyasoboka. Namunsu agamba nti olukiiko luteekeddwa okutwala emirimu gy'obwakabaka mu maaso. Olukiiko luno lutegekeddwa mu kiseera kino okulaba ng'enteekateeka z'emirimu gy'obwakabaka mu bitongole eby'enjawulo zitwalibwa mu maaso mu mwaka guno gwetutandise. Ssemunywa akubagiza nnyo abafiiriddwa abantu baabwe mu butemu obw'enjawulo obuzze bubaawo wamu n'abo abafiiriddwa baabwe olwa ssennyiga kolona. Nziramu okusaasira abantu baffe abafiiriddwa abantu baabwe olw'endwadde eya COVID-19 endwadde endala ezeeyongedde era n'okusaasira abo ababadde n'abantu baffe abafiiriddwa abantu baffe n'ettemu. Era tulumirirwa awamu n'abantu bonna. Oweekitiibwa Stephen Kayiwa akiikirira bannamakolero agambye nti bannayuganda bangi tebalina mirimu bw'atyo n'asaba bannamakolero banne okumwegattako. Zira singa kuliteeka kuba nti singa tuba twongedde ku makolero ekisinze kati okubonyaabonya abantu baffe wali mu Buganda ne Uganda erina okutwalira wamu
emirimu kintu kizibu nnyo. So kati nga bw'olaba nti Global Paint yokka esobola okukozesa abantu abawera 14 singa tunaagenda bwe tutyo nga tuwongerako oyinza okwesanga nti amakolero gagasa n'okusinga omuntu agambye nti oba kantekewo kizimbe. Yo Oweekitiibwa Jean Francis Lukwago Nambusi akiikirira essaza lye Kyaddondo yeeyamye okugatta abantu b'omutanda era n'okufuba okuteekawo amakubo ag'okulwanyisa endwadde mu ggwanga lyattu. Ebibiina ebibagasi kubanga bamukolera awamu ate bamukola bingi era ngenda kusiba nnyo essira okulaba ng'abantu ba Kabaka babeera balamu. Nga tulaba nti nno abantu tino beekuuma nnyo kubanga bayonjo okulaba nga twewala endwadde kubanga omuntu omulamu yasobola okukola. Kanyike Kevin yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Mu kiseera kino olukiiko luvuddewo.